Namutayike mu mulimu n'ebyo byenjigiriza ebyobuwangwa ebyobulambuzi ebyobulamu. Era enteekateeka Namutayika yanjulira olukiiko mu lusirika olwali e Masaka ate ne mu lusirika lw'abakulembeze olwali mu Muteesa Royal University mu March. Ng'abakulembeze tulina okulaba nti ebyo bye twasoosowaza tubissa mu nkola. Ensonga enkulu etuleese Oweekitiibwa Sipiika yambalirira era omuwanika ali wano. Embalirira eno ekoleddwa nga tulondoola emiramu egiri mu nteekateeka Namutayika nga bwe gigenda okutambuzibwa mu mwaka gw'ebyensimbi guno bwe tutandika. Era essira mujja kuliwulira ku byobulamu, ebyenjigiriza, obutonde bw'ensi, okunnyikiza obuweereza, abavubuka, ebyobulimi n'ebirala. Abakiise nga bwe baalabye kubanga ndowooza baagiyiseemu, embalirira egenze erinnya mpola mpola. Ekyo kiri bwe kityo kubanga tulina okubeera abayiiya era tulina okugaana okwekubagiza. Eriyo abantu bangi baagala tukwate ku ttama bwe tuti, buli kaseera tubeere nga tukaaba. Abamu ku baabo be babakozesa Kabaka ng'akapiira kuba tebaagala Buganda egende mu maaso. Kyetwava tugamba nti wadde tubanja federo naye tetugenda kwekubagiza, tujja kubanga tuyiiya. Ne bw'oba ng'obanja osigala okola, toyinza kugamba nti sijja kukola kubanga oli yagaana okunsasula ssente zange. Awo tokula. Awo nno tulina okubeera abayiiya ne mu mbeera eno gye tulimu. Era neebaza nnyo Oweekitiibwa Sipiika abakiise b'olukiiko bano bonna kubanga bakoze omulimu gwa ttendo mu bukiiko eyo. Neebaza omuwanika ne banne bonna abateeseteese embalirira eno. Kammalirize n'ensonga endala emu yokka Oweekitiibwa Sipiika.